Akati ssebo okuloota nga oli ne muka boosi wo. Boosi wo ye kabaka. Kabaka ye boosi wo. Okitegedde? Muka boosi wo kitegeeza nti be bakukozesa mu by'emirimu oba mu by'okola oba mu by'ofunamu ssente. Akati boosi wo tayawudde oba kabaka bulamu oba kabaka ndawula. Era ne muka boosi wo naye tayawudde. Kati awo ne tukizingiramu nti obwakabaka bwe buba buluma omuntu busobola okutambulira mu busatu oba bubiri. Tulina kabaka Mukasa, oyo boosi waffe. Ne tujja tuba ne kabaka Ndawula, oyo boosi waffe. Ne tujja tuba ne kabaka Bulamu. Obusatu obwo bwe bufuga lubaale okutwaliza awamu. Kyokka obwakabaka bwa Mukasa tugenda kubuggyawo mu eno vita, tubuleke ku bbali. Vita tuzirekemu bwakabaka bwa mirundi ebiri. Kubanga kabaka Mukasa aba waggulu ku ntikko nga yakulindira mu kkoona, oyo ye nannyini Kyeru. Alinda eno yonna nnyo okulwanagana n'ensonga paka lw'oziwangula n'azikoonamu sitampu. Kati okatumuteeke ku bbali. Ebituntundu ebibangisa obukambwe, first ekisooka kabaka Bulamu. Ekituntundu ekyokubiri ekibanja nga nakyo kiri mu kkoona waggulu, kabaka Ndawula. Okitegedde? Kubanga waliwo waatuulira mu bwa Ssewamala naye akulindirira, akusindikira amagye n'akusindikira ebikompola. N'omuntu wamerera ensundo ate ziri nnyuma, ensundo ziri mu ngalo, bikola bitya n'asiiwuuka kulwala n'amakula biki. Abanja naye n'asiiwuula, naye oyo naye abeera waggulu. Okitegedde? Wabula waliwo akuzinya oluguje oba azinya enseene oluguje oba atukabya akayirigombe era nga lyekkuuli era nga bw'otamumanya tosobola kgenda mu maaso, oyo ye kabaka Bulamu. Kati katugambe nti boosi wo yabadde kabaka Bulamu. Katugambe nti muka boosi wo yabadde Maama Nabinene. Okitegedde? Era nga kyekyo. Lwaki kyekyo? Nti maaso eno wabaddeyo Jjingo, Jjingo yeddiranga ye. N'olwekyo omweso ne tuguggyamu nti boosi wo mu katuntundu kano wabadde otambulira mu kkooyi erya kabaka Bulamu, era nga muka boosi wo wadde otambula naye abadde Maama Nabinene. Akati kandukuviire ku ntono, simba bulungi olukono, lukuviire ku ntono, nkujja amaggwa osenvule naawe weewuunye, era nga bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto. Kakati muka boosi wo yabadde mu mmotoka nga gw'oli ku kagaali. Kagaali kadde tekasiba bulungi naye ng'ogenda osibisa bigere ogenda by'osimba. Kye ki? Muka boosi wo akugamba nti nze nnina byonna. Era singa ommanya lubaala ajja kuba ateredde. Ye mmotoka gye yabaddemu yakutte obuyinza bwa bajjajjaabo. Muka kabaka akagaali ke wabaddeko nga tekasiba ogenda osimba bigere bw'osiba n'ebigere ke bayita lundaaganya, maanyi ga kifuba, ogwo mweso. Nti ebirungi n'ensonga z'abajjajjaabo n'obuwanguzi tubitambuliza mu lundaaganya, tubitambuliza mu butaagaane. Eba nnaku buba bugigi, buba bulumi, teri akola lubaale na kwagala. Kubanga ebbanja liba bbanja, olikola eno bakuswanyula obuggo ku nteegateega. W'otuukira ku buwanguzi wamma ng'onyiga biwundu. Kati ke kagaali akolundaaganya n'okusiba tekasiba, osimba magulu, osibisa bigere. Omukazi ono abadde mu mmotoka ye ansa. Kitegeeza nti Bannalongo bakubanja, Maama Nabinene akubanja. Tuukiriza ebyabwe, tuukiriza bakubanja, bate emmotoka ove kagaali bakuwa emmotoka. Emmotoka sigambe eya bulijjo eya buyonjo, wabula emmotoka ye lubaale. Okitegedde? Kati akagaali kye ki? Ekyo kituntundu kya muwanga.
ye nannyini kagaali okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo. Kakati obadde okyali ku kagaali, omukyala ali mu mmotoka, omukyala kwe kugamba nti waliwo ekimotoka kya Sinotrak ekigudde. Ekimotoka kya Sinotrak kyetissi kya migugu oba kyetissi kya byamaguzi. Omukyala yennyini n'agamba nti ekimotoka kigudde, kyokka ekimotoka kibaddemu abantu, kibaddeko ebintu bingi. Abantu ne batandika okubba, okitegedde, batandika okubba. Kati obadde n'omwami gw'obadde naye bamuyita Jjingo, ne mwogerezeganya awo ne muyisinganya ebigambo nti naawe wandigenze ne weetwalirako amabaafu. Omwami n'akugamba nti nandigenze ne ntwalako amabaafu, naye n'omugamba waakiringa 10 n'agamba kati era amabaafu era temuli, n'awunzika nga tagenze eyo. Kati Jjingo kiki? Jjingo musajja wange ye. Jjingo ye boosi wo gw'otalabye wano, kubanga wano muntandika olabye muka boosi obadde tomulaba. Kati ye Jjingo oyo Kabaka Bulamu. Jjingo yeddira kika kyange ye. Kabaka Bulamu mu kika ky'Abenge yakkirayo mu kitundu kya Jjingo wakati we tukolera ennyingoyingo za Lubaale oba obugattaganyi bwa Lubaale oba obuyungoyungo oba obuyungagano mu Lubaale, kubanga ensonga za Kabaka tuyunga nnyunge. Oba wakabikka Kizza, Mayanja n'akuyita omubikke, oba wakabikka Mayanja, Ddungu n'akuyita, oba wakamala okugabula Ddungu ebintu by'omuwadde n'ebibye, Kiwanuka n'akugamba njagala onteere oba endiga, oba wakamala ekyo Bannaalongo ne bakugamba tukubanja otwambaza. Wakamala okwambaza Bannaalongo, Nambi n'agamba njagala obulo bwange n'entungo. Okitegedde, ennyingoyingo tuyunga tugattagatta nnyingoyingo mu nsonga za Kabaka. Era ensonga za Kabaka olitakulimbanga nti ogenda kuteeka wali ekintu otereere, olitakulimbanga nti ogenda kukola na kino wali obiteeke mu nnyumba otereere. Nedda. Kabaka bubaka, Kabaka myeso, Kabaka kutambuza nsonga ze, Kabaka masomero, kuyiga, okuteeka mu nkola n'okukola obwakayungirizi. Bwe bagamba kino ng'okikola biba tebiwedde. Bw'omala ekyo nga bagamba kiri ng'okikola biba tebiwedde. Bwe bagamba kino nga bagamba genda egindi ng'ogendayo ng'otuukiriza ebyayo biba tebiwedde. Bw'omala ekyo nga bagamba kati zzaako kino nga nakyo kikola biba tebiwedde. Okitegedde, paka lw'okuba Lubaale ekkonde evvannyuma, bunyiikivu na bugumiikiriza nakweyongera kukola obumalirivu n'okwewaayo, n'ogenda ng'oyungayunga bitundu, kitundu ku kitundu kye bagamba ky'oteeka mu nkola. Naye bubaka so nga tebakulagula bulaguzi, wabula bubaka, ogoberera obubaka ne babukuvunula n'okola ekyo, n'omala n'ofuna obubaka obulala ne babukuvunula n'okola ekyo, n'okola kiri n'ogabula wano abaana amata. Ne bagamba genda egindi oteekeyo amatu g'emmwanyi 2 n'ogatwala, bagatambula mayiro 6 genda obikka omulongo Kizza, n'ogenda n'omubikka. Ne bagamba kati kola kino, ze nnyingoyingo. Kabaka nnyingoyingo, Kabaka kumuyungayunga, okumujjuza nga bw'omanyi omufu nga buli ggumba lyagwa waalyo, n'okuŋŋaanya eggumba ly'ekisekeseke, eggumba ly'ekiwato, eggumba ly'omukono, eggumba ly'engalo, eggumba ly'akagere, eggumba ly'ekisambi, n'obigattagatta wamu n'afuuka omufu. Bw'amala okufuuka omufu n'addamu obulamu n'asituka, kyekitundu kya bulamu. Okitegedde, kati ye Jjingo. Jjingo akukubye mweso ki? Obadde oyaayaana n'ebyokubba olw'okuba abalala bali mu kubba. Ekimotoka kigudde, kiriko ebyamaguzi biyitirivu, muteesa ku byokubba. Gwe mutima gwo, gwe oyagala ebyamangu, buli kimu obuukabuuka nakyo, n'ebbaafu eza layisi n'oziteesaako. Ogamba Jjingo n'akugamba nedda, kubanga Jjingo mugagga, Jjingo ye Kabaka. Akugambye toyaayaana n'ebyo bitono nnyo, yungayunga ensonga zange, nja kuwa by'oyagala. Kati otambulira mu katuntundu kabamweyana n'amayembe ge gakuvuga olwaleero. Okitegedde, ogattagatta ebituntundu 2, nina okukola ssente ate nina okukola Lubaale. Okukola ssente akuwa ebirowoozo ebyo
jembe ne bamweyana bakulaga ekitundu ky'abamweyana ekikuvuga tekirina gye kikutwala. Olowooza okusaza kweri ddiiru, n'olowooza okutula eno ddiiru, n'olowooza okukola kuwali ku mulimu, ate wano ddiiru, wano ng'olina kaddiiru ka enkengoba biki, oyo ye bamweyana. Jingo akutuddewo byonna ye kabaka akugambye ebyo temuli, kubanga omugambye wakiri wandyetwaliddeko ebbaafu 10 waakiri abantu bali eri batwala butwazi bintu tuli wano. Nakugamba kale 10 ezo nanditutte naye era nawunzika ng'agaanye kubanga ye mugagga Jingo talyagozibwa, tatwala buli kyasanze n'ebbaafu. Nawunzika ng'ekimotoka kyonna kigudde ye nga tabbye. Ogwo mweso. Ebintu by'ensi bireme kukuyaayanya, ebintu by'okkola tebikoma, okitegedde. Ddiiru tezikoma. Eriyo ddiiru gy'osobola okutwala n'ofuna obukadde 4 mu lunaku lumu, oba 5 oba 10 oba 2 oba kamu, kubanga kuba eriyo abanoonya akakadde mu myezi 3 ne kabula, ate omuntu asobola okusaza ddiiru mu lunaku lumu n'akafuna. Kakati akugambye ebikuyaayanya temuli. Erinnya mwajjidde erya Jingo, nyiikira kukola buli ekikugambibwa. Ze nnyingoyingo za lubaale ezitudde mu kitundu kya Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu tebamukola lumuppa nti nagenda n'embikka byaggwa, nagenda n'enkola kino nja kufuna akalembereza, nedda. Ennyingoyingo bwe ziba tezinnajjula, bino byonna by'obeera ofuniramu ensimbi ebyensi bikuyambayambako okufuna ku busobozi, naye si kwe kubeera okukolaku. Era tosobola keera ku makya n'ofuna kakadde n'ogaa neewaanye ndabika kati nfuna nnyo omukisa gwajja, nedda. Olwaleero osobola okukafuna, enkya n'omala emyezi 2 nga tokwata ssente. Ekikulaga nti byonna bikyali byansi, era akantu k'oba ofunye oba kasente nga bw'okafunye kateeke mu lubaale. Ate awo olubaale ajja kukuyambako enkya okufunayo akalala wadde katono. Tosooka kamaliza mu bibyo. Bw'omanya nti otandise ku nsonga za kabaka ez'okumugobako, ez'okumukutabaalako, ez'okukola by'olina okukola ng'ojjuliriza ennyingoyingo zino, kabaka ye Jingo mu kitundu ky'Abengeye, katuntundu akajjira mu katundu ak'okuyungayunga ensonga, okugattagatta ennyingo, kubanga ennyingo z'ebikajjo, nnyingo ku nnyingo, nnyingo esooka n'oddako endala, genda okulaba nga kivuddemu ekikajjo kiramba. Era kyovola nga muloota nnyo ebikajjo bibeera bya Bwakabaka ba mirundi 3. Waliwo ekikajjo ekikola enkuubo ekyakakejje, ekikajjo ekyo kyabasese, okitegedde. Kirimu enkuubo eza green oba ebiba ebya green nembamu ebiba ebimyufu. Ekikajjo ekyo kisese, okitegedde. Ekikajjo ekiddugavu kikajjo kya ku lukalu kya Kabaka Bulamu. Ekikajjo ekya guuwa ekya green nga kituddemu langi enjeruyeru oba kamunyunguse mu green, kikajjo kya Kabaka Ndawula. Bwe busatu bye bikajjo bye musiiba muloota nga Bassaalongo baba banja, bitudde mu kitundu kya Bwassaalongo. Ate si olwoloota ebikajjo nti ogenda gabula bibala nga mulimu ebikajjo, mulimu lw'obiroota nga byoleka amaanyi ago ge tumenye, just nga musambwa gwadde gukweyoleka kugamba nkubanja, okitegedde. Kakati mu katuntundu kano nze nsuubira okuba nti okategedde bulungi, okitegedde bulungi. Bamweyana akuvuga, amayembe gakubanja, okubba kitundu kya mayembe, okubba oba okugenda waakiri ositulewo ebbaafu 10 kitundu kya Bamweyana, okitegedde. N'olwekyo toyaayaana nnyo, tobeerawo nnyo n'ogaa nti ate kati ennaku zino sikyafuna biki, kenjayaane ne kaddiiru kenkole biki. Omutima gukubire nnyo ku nsonga z'abajjajjaabo. Bw'oba oyambiddwa n'okwasayo kaddiiru, kalime nnyo kukuyaayanya kakulowoozese nti omukisa guzze n'enkyagenda kufuna. Bw'okwatayo akasente era dda mu lubaale baako kyokola. Bw'okwatayo akasente kati ensi oli mu kugibba mu bubbi, so togirowoolezaamu nti omukisa gwange gulabika weeguli, nedda. Bw'onoobirowoolezaamu ye odi eri esoose, abasirikale nga bansitula bwe banta. Kitegedde akasente ke bakuwa si kako, tokakolangamu bibyo. Akasente ke bakuwa kakolengamu nsonga z'abajjajjaabo. Tokapulaningira nti ate nina okugula wali poloti, nedda. Akasente ke bakuwa si ggwe okafuna,
wadde olaba gwe katuyanira n'ogenda n'osaza ddiiru n'ogikutula si ggwe waliwo agikuteerawo. Kyekitundu ky'abasirikale nga bakusitula bwe bakuta. Okitegedde ssente ozifuna enkya tofuna, ozifuna enkya tofuna, olwaleero bw'osanyuka luli tosanyuka, ofuna olwaleero enkya ne weebuuza leero kati ngenda kukola nti abajjajja bakama bange. Kumbe ssente bw'ozifuna ozikolamu bibyo. Okitegedde tosondasonda, tosondereza, kulabika nti okola bye wamanya. N'olwekyo mu audio ziri ezisoose gabula kizza, amata n'amagi, ogabule mayanja, amata n'amagi, ogabulireko ne mayanja w'olukalu, akanyama ako waggulu ak'ensikya. Okitegedde kabaka wannema muwe ebibye, muwe omuggo gwe oba emiggo gye. Okitegedde mu kituntundu ekyo. Ekirala mu bubaka buno mu bubaka buno ennyingoyingo za lubaale gubadde mweso, teekamu amaanyi, yongeramu amaanyi mu buli kikugambibwa otuukirize. Yejjingo. Okitegedde maama Nabinene akubanja, Kabaka Bulamu akubanja, tuukiriza oyungeyunge buli kikugambibwa ogende ng'okikola ng'otopinga buli ekikugambibwa tokituulira, ate buli kimu nga mukikolera mu budde ne mwannyoko. Okitegedde oba ne baganda bo bwe muteeseganya, bwe mutambulira mu kintu ekimu, mujja kulaba nga muwangudde. Okitegedde ove mu katuntundu ka lundaaganya, olwaleero oli bulungi enkya oli bubi. Kikagaali k'obaddeko nga tekasiba, ogenda osibisa magulu, ogenda osimba magulu. Muwanga akubanya ensonga zitambulangako, oyongera okutambulangako, oyongera okuzuula n'okumanya. Okitegedde osobole okuddizibwa ebibyo ove mu kitundu ky'okubonaabona. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.